Kwachari mutulo ni nao jenenge tete gama dugo Mumaso jola ganda vyeyo umuliro vanga tonarenge ranzizen kuyambe Omwagazi wechivugo tusawazi buje buja kwacha kutuko kuhula osula Ama yumba banange kapuse chirala sima njina che wanisenga nyumbangise Katitu kwata nemisinjo sanga nsasula noloza moyo jensasula nohula Omuntu wawano utajarengera mutu labinyo kulabiro kumpinge nsolo Mwoza twasoma eringe ngongo chitalo nyo kusomelele kwangu tinyika Woba nange twerabite muzuku ketwe fube kutu ono kweba Yeba nange rwajite twewayo netunonyeza talubu kakabulio wensibo Labanze muno negete muli alina wate makanyweze nkumbie nkumbie amba Fukumana yeka tusabeje bujoli mbulira Mkwoli ngama tiwamura gula bintu wabirenge yote vikulie wara Echibuga banange chisuse chikero kati omuntu tuseno kula chokora Kati tuoza mire midale serwa ne yatuka mchalo rwa masanyo ajevuma Omulimi anaguma wakwera mura omuntu chakorele rolubuto ulueta mwe Mukubungi sensimbi obangu njukirange toko tigambe chukumye wankota Na ye kati chukumye ujasembira waoraba no mutunzi webi wakwa chikubia Lerofa bafamire twakwata obunga webu kwa tiritaba inenzito Kwa wabandu abiri okulote toke ritagenda kumaloli eko nechikulo Chofugula mogoru sirumondo wechigali no mutikane butayo Wali wona sibo bakosa nyo kumanyanga abagazi bebi bugatu waguma Abala tutunda nensu kwezi kutakale kano gendo kolele chua guna mata Na kuburi langa kwe ya teba kari musonga za kolabali andie na bantuwe Woba nange twerabite muzuku ketwe fube kutu ono kweba Yeba nange rwajite twewayo netunonyeza talubu kakabulio wensibo Labanze muno negete Mburi alina wate makanyweze nkumbie nkumbie amba Chokana kuno kujo atebanga chusa neya tuka misera vyoru taracha kubie Katika mkubuze mkubana boi na chichiche wateke kete za dengerio Labo muzigo goli mogu fute butaka nesendo sasura za mwaka osura Sanoto chimanyati weka ya lire chisera chicha kutuko vengo katie Nomuli mogo kolo mubate jambo tukeno kule kolo amanyo kwe sara
Eje miri mweje na siji wano ulimuto amanyi kasitaga ke wangu jituka. Nobu zaibu nyuma wabwete keka notura mchalo oje mimondejo. Omuntu otukote mu myaka ensanvu ngero kyanoonyereza obutale gy'okola. Omusanga ye katisalenze emyera tete baloze nno bannaabwe neyano. Tojja kutundawo nga nange entunda nze ntera obiwulira mu butale gy'empita. Woba nange twerabidde muzuukuke twefubeko tuwonookebba. Ye bannange lwaki tetwewaayo ne tunoonyeza ddala obugagga buli obw'ensibo. Laba nze munno nnengedde buli alina watema kanyweza enkumbi enkumbi ddamula. Ekikutta abantu ekyagala okulobera eggwanga okutuka. Yebunaku bannabaki obusa omwoyo ne tulinda okukolererwa ng'ensi ennebaku. Bukyanga twenunula ebbanga olibala kiki kye wakoleredde eggwanga ky'olaba. Batono kyemmanya abayinza okulaga abalala abali mu byakubba beetala. Olw'amagendo ga wano agatajje kuweera mu Kampala gwe mulimu omukulu gwe ndaba. Buli muntu agera njana ky'okunyaga teri muntu akolera mu kibuga tabba. Nze nesimbye bwantogoba mu mpakanya vaayo ndageyo gy'omanyi nti tabba. Nga n'okusuubula kulinga buteeba kette ku makyatta n'emmotoka olw'eggulu. Oyo lwaki tasekeggwa kutte lutemba alindirira okukungula ebirime ebyosiga. Bakuyita ssebo nakwewojjoola nti omuntu okuluusa n'otya ng'atasoma. So nga baana battu twerimba obwosi bwebugaga obw'ensi ziri emunjuku. Woba nange twerabidde muzuukuke twefubeko tuwone okwebba. Ye bannange lwaki tetwewaayo ne tunoonyeza ddala obugagga buli obw'ensiwo. Laba nze munno nneegedde buli alina watema kanyweza enkumbi enkumbi eyamba. Eggwanga okudde emabega tususse okwagala ebiwedde n'obwebafu. Ekyo kye kireese n'obubbi obungi wano olw'obugagga bwe tunoonya oba okwekusa. Oli ajja n'abala omusaala gwaliko nga kizibu okola ku byendyana entambula. Asasule n'ennyumba atayambaleko n'obuntuntu obumubanja olw'abantu be. Kale gyeva omusanga mu ofiisi n'asooka okufuuka mebbinika ey'amata. Kyokuteera omukono okwezempapula ekkalaamu eba yakanaana n'omwebaza. Nawe ate n'omulinda gy'ali ettooke buli omu ayinako watugira abantu be. Wano tukaaba wa takisi nti naseera so nga buli kintu mu ggwanga bwe kityo. Ffenna tulinda nnimire tulinga binyonyi tusabe busabi Mukama atuzuukuse. Okwo kwe kwava n'emmota eyasimba ekkuuli nti seera gy'otunda ne gy'ogulaba buseere. Woba nange twerabidde muzuukuke twefubeko tuwone okwebba. Ye bannange lwaki tetwewaayo ne tunoonyeza ddala obugagga buli obw'ensibo. Laba nze munno nneegedde buli alina watema kanyweza enkumbi enkumbi eyamba. Thank you.
nonye ya lero kuzate minyira simanyi nga tulifu nempende nungamu Fena tulinda nimire tulinga vinyonyi tusabe busabe mukama tuzukuse Wepe tulitusawo kutukirirwa nakatali mune tudagira mawanga Laba sukali wava mu mawanga marala netulemwa nokulima ekikajjo mwakolwa Songa n'abagagga banjibwa n'abandisobodde okulima ebirime bwe bityo Nafuna sente ku luuyi olulala nga yambye n'ensi ye mu by'okwezza obujja Kyokka wetuterese mbabuulidde abalibeera abalamu bannange muli ekisa Ekintu kye mbakuutira nga ngenda mukomye okwefuula abali ku ggwanga kuba eno nsi yammwe.